buvunaanyizibwa bwa taata, kojja ne jjajja omusajja mu kukuzibwa kw'omwana omulenzi. Kati nno mumbozi yaffe ey'ogugwategebwa mu katukulaze, ebyo ebyagobererwanga mu kukuza abaana ab'obulenzi. Ogugwa teguba muka, buli lwa Sande mu Agataliiko nfuufu. Tuloyige. Omwana w'obulenzi yabeeranga muwulize. Edda bajjajjaffe okuwa omuntu ekitiibwa basinziranga ku nkolagana ye n'ab'ekitundu mwe yabeeranga. Mu ngeri eno omusajja bwe yeeyisanga obulungi ng'olw'ab'omu maka ge bonna baweebwa ekitiibwa, so nga bwe yeeyisanga obubi nga n'ab'omu maka ge bonna bayisibwamu amaaso. Omwana w'obulenzi ng'akuze teyagendanga nkoto wa kyoto. Yakuzibwanga mu ggonjebwa. Ajja kuba wa mululu, ajja kulaba banyina nga bakomba ku nva. Eno y'ensonga lwaki bajjajjaffe bawangayo nnyo obudde okulaba nti omwana ow'obulenzi yakuzibwanga mu ngeri ennungi, bw'akula asobole okuweesa amaka ge ekitiibwa. Kubanga omwana omulenzi n'atuukirira. Baamunaazanga ekyogo. Alowoozebamu okuba omukozibwa emirimu egy'okukakalukana. Ekyogero ekyo kya mukisa. Amaka gaabangamu ebbugumu. Nga kimusikiriza. Okusooka beegenderezanga nnyo okumulambika mu nneeyisa eri abantu abalala, so nga n'ebikwata ku bulamu bwe bawangayo nnyo obudde ne bamwetegereza, si kulwa ng'akula nga ssekibotte atasobola kubeezaawo maka. Babagolokosanga ku nkya. Mulenzi gwe Mukasa golokoka fulume ebweru, baamulabanga enfuuyisa gy'afuuyisa ng'afuuyisa omusulo nga gukutamye. Ne bagamba oyo alimu akangolera. Bw'abanga afuuyisa omusulo guno gugenda eri bwe guti. Naye omwana bwe baamulabanga nga akumpumudde omusulo nga gugenda bulungi, oyo nga bamusubiramu ssubi. Omusulo guno gutambula. Muzeeyi akutamye, oyo baamunogeranga eddagala. Wano baddukanga mangu ku ttale ne banoonya eddagala lye baamuwanga, omubiri gwe gusobole okukola ng'ogw'omuntu omulamu obulungi bwe gubeera. Singa ekizibu kino lwakizuulanga nga yaakazaalibwa, eddagala baalissanga mu kyogero, nga kino kyabangamu ebikolo ebiwerako era nga buli kikolo kyabangako ekigendererwa eky'enjawulo. Omwabanga ebyo ebyamuyambanga okukola obulungi, ssaako ebyo ebyamutereezanga ng'okwagalibwa. Ng'avudde mu kyogero, yatuukanga kugenda mu kirembeezi, nanaazibwanga. Mugavu omuti ogwo mulungi nnyo. Ekirembeezi lyeryo eddagala erinoge ey'ebikoola egatta wamu ne baliteeka mu kireeba ne bamunaaza. Omuti ogwo ne gumuwa emirembe. Bwe yavanga mu kirembeezi n'agenda mu kyogo. Era olweza ly'eddagala erikyasinzeeyo obulungi. Ebireeta omukisa mu muntu. Tebaakunaaza bbuza wabula baakunaaza lweza. Ekinnaku ensangi zino bino byonna byadibizibwa. Twakulira twali baana bagonvu. Omwana oyo bw'abanga talina maanyi ago anyoomebwa. Tweyisa ku muntu. Bamuyisaamu amaaso. Teyaswankulanga mu kulya. Jjajja. Bwe gwatuukanga okutuuma amannya, obutafaananako n'ennaku zino buli asanga bwe yeetuumira omwana amannya g'asanze, baaba edda omwana baamutwalanga wa jjajjaawe ng'ono eyamuwanga amannya agamuyambanga okufuna emikisa mu bulamu. Naye omwana baamuleetanga ewa jjajjaawe n'atuula ku kifugi. Okusooka okumuwa amagi nga bamuteekera mu kawotonerwa akavudde waggulu ku mpumumpu. Namutuuma amannya. Bagamba nti azadde n'atuukirira. Eyazaalanga taata waffe tegugwa teguba muka. Baamuyitanga guttabingi, omukwano guttabingi. Ndazaale, endazizaale amabeere ga byonsi. Omwana bwe yakulangamu, olwo nga taata afuna akadde n'atuulamu naye, namulambika engeri omusajja gye yeeyisaamu ng'akuze, nga kuno kwe kwava n'enjogera egamba nti omwana ow'obulenzi asera na kitaawe. Abaana ab'obulenzi baababuuliranga nga batujjibwamu. Nga n'oli ne waaba ng'amulaba bamugamba mutabani wa gundi alina empisa. Omwana omulenzi yatuukanga okuwayira okutunulatunula ebbali, kitaawe ne maama we baalabanga omuwala eri.
olw'okuba omwana ow'obulenzi ne kitaawe tebayawukananga, omwana weesanganga ayize emirimu taata gy'akola, nga ne bwe yakulanga yasigalanga akola omulimu gwe gumu nga kitaawe. Baakwatanga nnyo empisa ya bakitaabwe. Baatuulanga bakojja be ne bamubuulirira. Omwana omugezi abakulu be babanga batudde ng'ajja mpolampola n'atuulaawo. Baakwatanga embuzi, enkoko ne bagimumwa ne bamugamba genda olwane masajja. Abaana abaka bwe baasuumukangamu ng'omwana ow'obulenzi takkirizibwa mu kisenge ky'abaana abawala era nga mu nju bateekangamu ebisenge eby'enjawulo okubaawula. Tebaaganyanga mwana wa bulenzi aweereza myaka 10 kuzannya n'abawala. Abaana abo ab'obulenzi mulimu abanyooma. Ng'abakadde bwe tugamba nti omuzigo tegulirana muliro. Ogugwa teguba muka. Buli lwa Sande mu Agataliiko nfuufu. Tuloyige.